so Emmanuel muri mtya mwebale nyo kubanga mtu goberera nze tusinzira ku Uganda lifestyle kubanga tukutusako biweta go kubanga omanya atenga tukola ne Biva Organic Jesco Plaza opposite New Tax Park woino gena ne makujanyaba obulade bono bukuruma Dr. Senyobe musawo mutendeke a professional doctor kale basajja bakoze ku sente listi y'ebintu emu kweyo edikenzo byali ne fulumye ero musajja ono sente azikoze weziri edikenzo ono mvuka ali mu myaka 3 yazali omukyalo omwavu naafa ku myaka emito kenzo nakulya ku street ngabo yeyita akana kembata a kid of a duck we duckling tuzakana kembata kato omukama myambye kuna bako watuka bino emuku byobugagga ebigambi wanti bya kenzo era nga byasobodde okukola eryo nebirala ebyekusifu gye bisinzira kenzo ne chobugagga basinga abato basinga kibasinga okumanya ekimukwatako Onorodi okuvara ngo kuyima mu 2008 au 2007. Teyadda mabega. Era nga music industry afunye mu nnyo sente. N'obulamu bwe ne bukyuka. Era juzi yatugamba nti kungatali ku mestiri nti bwe bakutuma abaavu otwalanze kenzo. Sebo ti batwala gwe kenzo kuba sente ozina. Kenzo ono abato basinga bamanyi property gye bayita yeseguku ennyumba gye yagula. Obukade n'obukade nga yakava ku BET yemu kupapatizani nyumba ya bei esazi ne limulevu za kawumbi bwato kaina tojidamuza kenzo no aina beach e Masaka bukakata gye baita state of the art beach yagezako kubanga azimba era nga bweribye wedde ejja kuba ya amaanyi bitundu byo bukakata yagiteeka kenzo no e Masaka eyo alinao yikaze taka 50 okutudde farm eyebisolo ngente n'obusolo obutini ngobo myo nebirala saako ne nnimiro okulye mwanyi nebitoke bya runningira e Masaka kenzo ono asobodde okubanga yezimbira amayumba akabapangisa mu bitundu byenjawulo naddala e Masaka weyakulira nazimba obuyumba nabuteekawo nga bubwe bumuyamba kubanga bugatta ku bugagga bwalina kenza asobodde okugenda agula amaplots ag'enjawulo bitundu eby'enjawulo ne mu Kampala agayina ku sente zaafunye nnyingi ng'ovudde awo kenza alina amamotoka ag'ebbeeyi ng'atambuliramu okuli Range Rover Sport n'endala ez'ebbeeyi ezitambulira ku saidi ye era ezimubeerako kenzo Yomu kubasajja abalina YouTube channels ezisinga okubereza amaanyi ezisinga kuba subscribers abangi ezine nyimba ezili most viewed Yomu kubalina YouTube channels ezine nyimba ezisinza okulabibwa ennyimba nga zi City Halosi jambole embiro nendala zezimu ku nyimba ezisinga view mu Uganda wano ku YouTube kitegeeza akasimbi aka loyalty akafuna mu bujjuvu Yomu kubasinga ofuna sense royalties okuva ku mikutu ejo ejigaba ejitunda n'okusasanya ennyimba kenzo no yomu kubaina ennyimba singa okutambulira ku mikutu ejenjawulo okuli zi Howebiz okuli iTunes okuli Breeze okuli Yuga Music okuli Ngoma okuli MP3 jaja okuli Noviba okuli Guni za Nigeria Amazon za America kone ennyimba ze zituddeko of which asasulwa Kenzo no sente azifunye nnyo mu kuwangula award zaina mpitirivu zola bakezo aina award mpitirivu nnyo nga bochulira all over the world award za bazungu tezilinga za Uganda buli award jofune baka ka sente akajigendera ko kitegeza ka sente akafunye mwebyo Kenzo no afunye nnyo sente era ina liquid cash munji ngo afunye mu bivulu byayimba mu bifo ebyenjawulo omuli wane biri lokale nga bya bei dala saako nebivulu ebyebulu bya japangisibwa kenzo yomu kwa iyo muyimbi okane Uganda asolo kuyimba ekivulu nafuna omutwalo gumu n'ekitundu ogwaddo nafuna ebiri ejaddo nafuna emitwalo ena ejaddo ngamba dola iyo muyimbi kakikula abasigadde bayimbira nyiya 3, 5, 2, 10 abamu n'olunana balukolera ngamba oladola oba ebisatu
Kenzo yemimbi kaso ukafodinga no Uganda okuyimba lyo mutwalo gwa do webukadinga 37 atenga tayimbe chivulu chimomo mwaka wabula nga ayimbe ebivulu ebisukira dala mu mukuvulu nga 10 kitegeza solo funo obukado buli eyo mu 10 sente edikenzo azifunye mu endorsement sezenja olu omubadde okubera nga alangira makampani agenja ngale bamulonde Kenya okubera ambassador wa tourism, that is money. Ngabo yaronde bokubira ka ambassador wa Airtel, that is money. Mikwano je jalina ejimu sponsoring yokuvye bweru. Ngejagale nnyo mpira na mikono je jiteka musoka academy ya kaset. Akuna ka sente omukulu Edikenzo akafunye ne mukoro obulango obwenjawo. Sente azifunye nyo ne project si ezifuruma eze chikungu. Yoyo mukulu Edris Amsuza Edikenzo. Msajja mugagga era mbaga gabaru wani Kampala abayimbi akasente akafunye ya sembe dibanji baasimu deo nga ya ino kubanga ya agenda vyoga gabira gididala ila akoze mchimungu nyu mkubela akana kembata akoze itacharika na kambata senta azina Zewa Sir Manuel tusiza kwa Uganda Lifestyle kubanga tukutusako biyo gubirida.